Yes, mu kaseera katwolekedde ekyatuleseewo olwaliro, era nga mu kutandika bagaba basyako ebyo byali okusobola okutuusyawo kasema ke tugenda okwekkaanya. Njagala olabe. That kid right there, Ono agamba nti omwana gwolengera erudda oyo nze. Berlin. Mpitibwa Aliana Barin. Gymnastics is Gymnastics kwegamba bwe bulamu bwange. 3 years old. Nabitandika nyina emyaka 3 egy'obukulu, wabula bukyanga mbitandika sizikizanga. My best friend Isla. Oyo kyali wange nfanfe ayitibwa Aile. Graph our future. Ebiseera ebisinga tumanyi okudda mu lukubeeka ne twendetereka amazina ge tunakwesa mu Olympics. Laba. Coaches always said that Agamba nti bakochi be bamugamba nti ebiseera ebisinga oteekeddwa ogwebiga ebiwererako ddala okutuuka weoyagala. I Niye agamba ngudde ntendese. And right now, Era essaawa zino wetwogerera, important level ndi ku level esingira ddala okubeera enkulu ku side yange eyitibwa level 10 meet. Test. Let me step back. Nyinza okuba nga mbatutte ku speed ya yiriyiri, naye kansooke nkendeejemuko. Njagala wekaanyi. Batugambye basyako ebyo byaliyo okusobola okutuusyako ketwolekedde, ne bagamba Camel Creek Productions bakutuusyako sema gye tugenda okwolekera, nga bagamba Jeff Devry Productions wamu ne VJ Junior the Incredible. Kasema bakayise Fallout ketwolekedde. Njagala olabe, tulekedde ka inspiration kekino. Mu kaseera kano erudda omwereso gwali gugenda mu maaso, abaana bagezaako okulaga kwata ekkubo n'ayimirira erudda. Buli kimu kyonna kitambula bulungi so far. We've got this. Kakeni waliwo abato abaali erudda. Kidding. Ono agamba tugenda kikwasaganya konoleka naawe wano tuwedde. Breathe. Njagala oseereka kubeera na pressure. Obadde otya? Yazza amaaso kalino ye ekimufunisa pressure ye kitaawe. Place. If you don't place, you can just ask to borrow one of his Olympic. Bwe binaaba biganya ojja musaba ku midaali gy'alina. Talina esatu, kona ayina ena. Getting off easy. Kirungi ayina ena. Don't qualify. My Yagamba no ku side okiyinza okubeera ekyangu, nze si bwe siqualifyinga, Living with all- nze bazadde bange bagenda kudda mu kumbuulirira ekiro kyonna. Forget about your dad. Weerabira ensonga za kitaawo. You. Ekiro kyolwayo kiri ku ggwe. Owulira gwe, tofa kitaawo, kino kikole ng'okikola ku lulwo nga ggwe. Omu ku bo mukwano gwe ayitibwa Ayal, ye alina obuzibu bwa kitaawe, kwegamba muteekako nnyo pressure. Yadde bali mu lukuba agende maaso n'okwetegeka. Nervous? Ziba teziri waliwo eyajja. I might kick you into the foam pit if you ask. Yamubuuza olina vasi kono, singa oddamu kimuuza ngenda kusamba ogw'emifaliso. For good luck. Mbadde nyina kenkuleetedde nga nkakuleetedde kwegamba nkwagaliza mukisa. Lobby? Yeah. Waaw. A whole dollar. Kataddemu mmeka? Teddemu ssebe eziwera okusinzira ku ye. Kekino yali amuleetedde ka bracelet. Mukazi watu wakatule yagamba waawe, anti bwe bali kyava amusimba akafumito bambi. Got this. Kino kyo tukiyina, gwe totya. Hey, ladies, Wulira. joking around. The stakes are even higher than we thought. Bana, ensonga nno weetuuse yeeyongeddemu n'okusinga bwe tubadde tusuubira. LA, Bwe mba mwagala qualifying ogenda mu UCLA. Standing right over there. Omukyala akulembera bakochi ba UCLA oli ogolengera wali eri. The six time Ayitibwa Valerio Condas Field. Gymnastics team. Ttiimu ya UCLA agireetedde emidaali emirundi 6. Isla Stepanchik. So kati mulina okugezaako okulaga musobole okuqualifyinga babayite. Ono ye yasookayo. Mukazi wattu yajja ayitibwa Ail. Baabo bakola kiyitibwa uneven bars. Si byangu. Wano ewaffe mulimu emizannyo egyagaana olw'endya yaffe. Bano abaana omunnyo gwe balya gubeera mupime, mmere gye balya ebeera mpandiike. Time y'okucakala simanyi kunyumirwa wape full time. Kyava alandinga erudda. Waaw, yali akikoze perfectly. Muzeeyi ate yekirabika tasanyuse, asigadde anyiize. Ye kitaawe amumanyi. That was amazing. Yamugamba kyokoze kibadde kisufu okamala. Abasigadde newankubadde basanyufu, naye munaye taata ye si musanyufu. And Isla scores a 9.85. Afunye 9.85. Fantastic. Ii, obadde fantastic bannange. Isn't perfect. Anti ku kitange ebyo tonyumya. With 20 out of 10. Kati abadde ayagala ofune 20 out of 10. Just what I'm about to get. Ate nze no ze naatera okufuna. Njagala wekkaanye, yamugamba nze 20 out of 10 bwe ziba nga gye ziriyo gye ngenda ofuna, kubanga mugambye kitaabu aba tasanyuse ayagala ofune ki. Bagaba max 10 out of 10, afunye 9.85, si wabi. Nakyala yajja ayitibwa Alian Barin oba Barin, kyava ajja erudda. Bino ebintu olina osooka obiteekamu love, nosooka okyagala. Gwe kennyini olina okwewa confidence. Tebiringa bya mupiira nti kyali wagenda kupasingira omupiira, nedda. Bino gwe gwabeera ensonga. Ariana Berlin, Kino bakiyita uneven bars. San Diego. Kakeno bagamba ava mu Elite mu San Diego. N'asooka abalamu routine gyagenda okwasaganya, mulimu zi twist, extended. Thumbs up, dismount, stick. Waliwo ekiyitibwa dismount, ng'ogenda olandinga. Ebiseera ebisinga bawera max. Kati yajja mulimu asobola okukikola ng'ali perfect, wabula ng'ali slow. Oli kyali waabadde. Who's that on the bars? Nakyala yasooka n'abuuza, oyo omuwala ali ku bars yaani? Ariana Berlin. Ayitibwa Arian Barin. Kyava asooka asirikira n'amwekkaanya. Mulimu omuntu gwolaba nga yazze n'akikola perfect, naye ng'ali slow, nga buli kimu abadde yeegendereza, ne wajja oli nga ye akola bukozi nga kiringa kimuli mu mutwe. Kyekiri ku ono mu butuufu. Noono naye yamulaba kozesa bwangu. Oli asobola okubeerawo awo ku bars n'akozesa eddakiika 6, gwe nojja n'okozesa eddakiika 3, naye nga mukola routine yemu. Bamusimba obugalo. Waawo. Ariana scores a 9.9. Asikowalinze 9.95, abuzizaayo 5 zokka okuba nga atuusa 10, kyokka ate nga bagaba 10 out of 10. You think they noticed me? Notice Olowooza bandabye? Konolaba bakulabye. you're gonna be ringing off the hook tomorrow. Essimu yaffe egenda kuba evuga nga tesirika olunaku lw'enkya lwonna. Results by Friday. Ariana. Ziba teziribusa, banne bajja ne bamusiikana mwana. Thanks, you did great. Webala ekikola, obadde massive. Qualify for sure. Ekituufu ki nti gweokikubye. Wow, I was jealous. Agamba engeri gy'obadde weewujja ku bars, nze ntuuse n'ekiseera nenfuna obujja. Could you imagine what it'd be like to make the Olympics? Yamugamba, gwe teebereza bwe kiyinza okubeera singa bukya ku makya nentuuka nengenda mu Olympics, kuba kati gwolabika wagenze dda. Me neither. I wish I could go. Subira kale singa mbadde nsobola okgenda. Never Banange. life is gonna throw at you, right? Yabagamba muleke kwemala mu maanyi, tomanya bulamu ki kyebuba bukutegekedde. Kakaino bakwatikuwe ne bakomawo eka akawungeezi. Remember this Tera kubeera nekyaliwe. girl who peed her pants on the bus ride home? Olaba ono omuwala eyafuka ku baasi. We're 6 and I Naye n'emyaka 6 naawe tonjeeya, nali nywedde n'amaggi mangi, kati nze nandikoze ekyo omukojo bwe gwampitamu. So glad your dad let you come over. Ndi musanyufu kubanga kitaawo akulesa enojja. How was he about your Ye yayogedde atya ku scores zo? was acceptable. Yaŋŋambye mbu ziri acceptable, kwegamba asobola okuzikkiriza, but sinabatuuka ku excellence. Deplorable or something. Nze bwe naaba sisobodde geza qualifying agenda mu Olympics, nkiwa Country? nja kubeera munyiivu nnyo kamala. Dream come true. Yeah, for me, Yono kyasaba genda mu Olympics UC nakwenyigira mu UCLA. And started thinking about college. Nze siraba natuuka kulowooza ku kya college. Gymnastics team. Balina gymnastics team ekyasinze. The studies, so let's Kale ebyo tubiveeko, tugende mu maaso n'okusoma ebitabo. Kyekyatulese baagala genda mu University of California, Los Angeles. Kati yajja nennyina nga bali mu ggaali. Thought, what's going on? Kiki ekigenda mu maaso? Nkulaba omwenyereketa, ebirowoozo nga bikututte. Can you be more specific? Njagala obeere specific ku kyolowooza. One of the coaches from the UCLA team was at qualifiers. Yagamba nti ekyabaddewo, omu ku bakochi okuva mu UCLA Stadium yabaddewo qualifiers zaffe. coach. Well, don't throw any at UCLA because I want to get in there. Nze njagala genda mu UCLA. One thing at a time, okay? Kwata mpola mwanange, syagala buli kimu kyonna okifo. Kwata mpola, buli kimu kikwata empola, ojjasobola ogezaako kisiikana. Would you be upset? Are you kidding me? Your father and I are so proud of you. Olympics are Mom, watch out! Mukazi wattu yali amubuuza nti bwe mba siqualifyinze genda mu Olympics munanyiigira? Aba akyayogera naye neyeekanga eggaali, okakana nga bagiyingidde, okakana ssebo nga eggaali bagisyabadde mu kaseera ako. Katonda wattu, era waaliwo okulumizibwa okwali okw'amaanyi okuzaama. Mukazi wattu ye kye yataddamu okulaba kyali bwe kiti, ekyayamba aba paramedics baatuuka. Stay away from me, okay? Basooka babakwata bayisawo basobole okugezaako batwala babongereyo. Lengera tagali. Tell me what happened. Nagambye tuli kayitibwa fallout. Know what date it is. She's gone again. Bwe batyo babayisawo ne bamuleeta erudda mu ddwaliro. Eh. Badde ku oxygen, ziba teziri busa, n'atandika okudda engulu. Honey, Ngenda okuzza amaaso nga amulengera, mwana wange. I'm here. Mujjako kano, namugamba, wendi nzuuno. I love you so much. Njaga osimanyi kikwagala okamala. Yeah, no, Taata yaliwo, yasooka kubuuza nnyina, maama aliwa? Don't try to talk, okay? Ngenda kusaba tutandika kwogera, sooka okakane. Nenoonye maama wo. All in another room. Ali eri mu room eddako. You need to lie down. Ngenda kusaba osigale nga weebase wansi, tovaawo. You've been in a coma, honey. Obadde mu coma munnange, wakadde engulu leka gezaako kakalu byambeera. Yadduka ayite abasawo bamulabe. Genda ositula amaaso ng'okugulu, katonda wange. Broken collarbone, two broken Baatandika omunnyonnyola obuzibu bwe yali afunye. wrist, injured pancreas, Mbirizi zaafunamu obuzibu. snapped, the other fractured. Eggumba lyamenyekamuko. Good news is she only suffered minor head Ekirungi ekiriwo nti ku mutwe teyafuna byamaanyi ebisago. spine are in fairly good shape considering the Era nga spinal cord eri mu good shape kati mu bbanga tono. circumstances. Your daughter is a very lucky girl. Kyesobola okugamba nti muwala wa mukisa. Lucky. Well, the fact Ki kyoyita omukisa? at all is enormous. We could have lost you, young lady. Yamugamba okubanga okyassa essaawa zino, ekyo ate ekyo kyanjawulo nnyo kamala wandibadde wafa. Maama musanyufu okubanga akomyewo engulu kati n'assuuka ddi okubeera nga ndyoke. 9 to 10 weeks for the bone to heal. Yagamba eggumba okuwona kiyinza okutwala wiikisi 8 ku 10. You're an athlete, so I Okusinza nti oli athlete, omubiri gwe gujja sobola okurecoveringa amangu mu physical therapy. 4, maybe 5 months, and then I Kati myezi ngaetaano oba mukaaga njasobola okudda mu gym. Gymnastics is pretty Kyensobola okugamba nga nze omusawo, opinion yange, ebya gymnastics sooka obiveeko, byo biviireko ddala. So sorry. Maama mukazi watu yagezaako okwetonda kuba kirabika kyavudde ye yabadde avuga. You're talking about. Gwe biki byoyogerako? Doctor, this is ridiculous. Kino kibeera kya busiru, mufunire omusawo mulala, at least nfune opinion eyokubiri. Train. resting outside. I need. Kange nensooka enkwasaganya abalala. Mukazi wattu bambi abadde abuuza n'asobola okugenda mu gym nate era mupracticing gymnastic. Oli n'amugamba ekyo kyoba oviirako ddala kusiza kati ku shape y'amagumba go, ngeri gye gakanzigiddwamu geetaaga kwasaganya na bwegendereza, tegeetaaga teekako force. Bamuleeta erudda ng'ali kagaali. Want a gum? Oyagala nkufunire ku gum? Teyagala nakwogera na nnyina. Thanks for asking. No problem. Anytime. Mukazi wattu neyeddamu. Ah, waaw, kiki ate? Asi wali nnyo kikulu, sooka oleeta iPad. Maama, kiki kyolengedde? You know, Kalino nga kiraga bambi mukwano gwe yafuna silver. big vault. But you did take that step after the dismount. Yamugamba gwe step gye wakola nga omaze okukola dismount wafuna gold. Gold and silver. Kati waliwo enjawulo masekati ga gold ng'ogasseko ne silver, newankubadde oli yafuna silver, gwe wafuna gold. In a mood? I'm not in a mood. Nze siri mu mood yakwogerako ebyo, maama. You know, you've had your pictures in the paper too. Ebifaananyi byo nabyo babitadde mu mawulire. Especially like the one of me. Naddala kiri nga ndi unconscious, siraba nsonga lwaki wakiteekayo mawulire, maama, eh? You know, you were a lot more pleasant when you were unconscious. Yamugamba ekituufu kiri nti tebyali byangu ng'oli unconscious. You in. My name's Michelle, and I'm Bamuta Michelle, nze ngenda okubeera physical therapist wo olwaliro. No. Ogenda kujjako? Nedda, oyo mukulekedde, alina obusungu bwe saagala mwenyigamu. Where's Brittany? Britain aliwa? I'll be putting you through the paces. Nze ngenda okuba nga nkutambuza. To be a physical therapist. Tolaba nti oli muto okubeera physical therapist? Means I'm in training to become a PT. I was in training once. A lot of good it did me. Well, let's see if we can get Yaliko mu training okumala ebbanga. Ye agambye ekimu, nze nali mu training, laba bwe byantuusa training gasiya. Yajja n'amuleeta erudda. I'll be back in a second. Ngenda kudda mu bbanga etali lyawala. Kikino mukazi wattu bagenda omuteeka ebbali okuzza amaaso okwekkaanya abaali wano. Yawulira ng'afunyemu n'okutya, muntu abadde yeetambuza obulungi okutuuka essaawa zino nga muganda wange oyingidde famire y'aba Steven aya. You know, you could still compete. Okimanyi okyasobola okucompetinga. Not soon, but if you want something, Si mu bwangu ddala, niye bagamba bw'oba olina kyeweetaaga olina okissaako pressure. Longer attainable. Anti abasawo baŋŋambye ekyenjaga nyinza obutasobola kifuna. Go through the back door. Kisinziira Katonda bw'akugirirawo omulyango akuyisaamu emmanju. There's always a way in. Kuona ate olw'emanju bwe luba luggalo ojja kuyita mu ddinisa, wabaawo engeri. I need you to just trust me, okay? Ekisingira ddala okubeera ekikulu butapowa. Katonda bw'akuggalirawo oluggi lw'omu maaso wabaawo olw'emmanju. Namugamba kati olw'emmanju bwe luba oluggale, then ng'oyita mu ddinisa, wateekeddwa okubaawo engeri, engeri gy'osobola okikwasaganya. Topwa bupoyi bw'akwata erudda. Are you okay? Mukazi wattu yafuna ne memory ya baze. Bino ebintu ebiseera bisinga tebitera kubeera byangu, naddala ekintu nga kino. Oh my gosh. Wow. How'd that feel? Good? Yeah? Good. Lengera yajja batandise okwasaganya mpolampola, nagenda okuzza amaaso anti munayo nosonyiwa nange nyina asthma. Gye bagenda gye bakoma okukola ennyo n'oli naye atuuka ekiseera bambi n'apondooka namu ekirwadde kya asthma. Bali wano agenda okulengera waliwo abaali mu kuzannya nabo bali mu kagaali. Tuuka ekiseera n'otunula embeera y'abamu n'ogamba, e ndabika nno nze ndi bulungi, nyina teeka mu buteesi maanyi jja n'abasika ne ludda ne boogera muba musiba abaali batambula ne bamenyeka enkoggo naaba nga takyasobolerako ddala nga bamugamba gwe togenda kudda mu kutambula, nga tera bwe kiri niwabaawo oli nga bagambye gwe mu myaka 2 ogenda kuddamu otambule kasookola okola kino ne kino. Laba kola buli kimu kyonna ekyetaagisa mukazi wattu bambi. Wayisewo akaseera. All right. Nawusi n'abeera ne Michelle yamuleeta erudda. Last time we did 15 steps. Yamugamba nti buno gwe twasembayo okujja wano watambula ebigere 15, wabula kuno mbadde njagala oyongeremu 5 bibeere 20. Onto the railing. Aa, togenda kwekwata ku mutayimbwa. It says here that you should be able to walk. Wano kigamba nti by now at least oba oteekeddwa okwetengerera n'otambula. It says your body's well on the road to healing. Omubiri gwo nti kati gutandise okuwona. Still broken. Biba byogera wasooka oliddeko. Say that. They would. Leka naawe, chart tebiriiko. Yes, they would. Kwebiri tebasobola kwogera kuno babyogedde. Let me see that. Leka tulabe chart gwe gy'okweka, sigenda gikulaga. Oh, resident. Kumbe naatambula mu butamanya, leka naawe. And you just did 20 steps. Yamugamba ate steps 20 ozitambudde, gwerengera akagaali gye kali n'engeri gyamutetenkanyizaawo n'amulumbalimba. Onabadde ayagala kulaba chart abitambudde ebigere 20, waawo. Is killing me. Yagamba kino ekinanka kinnuma kono kibaawo. God. Does it really say all that stuff in my chart? What's a six letter word for stubborn? A R I A N A. Katonda atono ye abadde azanya nakapazo tebabitaddemu. Thank you for helping me through all this. Anti bwe bali kunyamba kuyita mu nsonga eno bambi. Come. Jangu musaba amukwateko asobole omwongerayo. Very proud of yourself. Maybe 30 steps tomorrow? Kakino nga tuvuddeyo. You wrote. Still haven't read it and I won't. I wanna know what it says, but I don't. Ebbanga libadde lyetodde okukwata yasembayo okujja mu gym yewaabwe. I just don't Bajja. for a visit today, Mom. Maama mbadde sikiwa nti kano ke kaseera ak'okuba nga ondeeta. Asking about you. You can't stay away forever, you know. Anti banno bakubuuza, tosobola beekweka bbanga lyonna. Better go move the car. I don't want to get towed. Kangende nsooka entegula emmotoka yange we nagitadde, syagala bagisike aze. Hey, I'll see you guys in there. Mwendowooza ngenda basiikana waawo. Back, kid. Piasi yamusiikana ono yalinga coach. Here. Gamba ki? Uneven bar is ready and polished. Ndowooza baazanga even baazange mwamaze eddo zitegeka anti bukyangu genda tezigendangako na ttaka. The gang will be so excited. Abaana bagenda kubeera basanyufu okulabako mwana kasi akabadde kawanvu. Yajja kwate kubo n'asooka alingizaayo kaalabe. Genda okuzza amaaso nga bali mu kajjuza nalengera nekyaliwe kakino kyaliwe ate ekyewunyisa ono yalinga boyfriend we ate kyaliwe kirabika ennaku zino adiringa nnyo ne banaye Ariana yunaze bwe yabalaba bano baamanya yakwata bukwasi kuba atambula agende. Ariana sooka olindeko. Stop, stop, stop. Where you? Piasi yajja amubuuza olagawo ate kati eki? Isla and Nate? Yagamba Come on. Isla mpozi ng'ogasseko ne Nate. Just congratulating her. For Leka naawe, abadde agenda maaso n'omukulisaayo amuyozaayoza. You what? Congratulation lwa nsonga yagenze mu UCLA. Ki ekigenda mu maaso wano eno? a minute. I'm sorry. Ekyewunyisa Ailo bamuyise agenda mu UCLA. What's going on? Kati ate ono yabadde tabimanyi ki ekigenda mu maaso. Just want Nze njagala bulamu bwange yensonga kuba kirabikayo tebigenda soboka. Asikanye neti yali boyfriend we ng'ogasseko ne munywanyi we nga bali mu kwegiragira. Oli n'amugamba naye ali mumuyozaayoza. Bamuyise mu UCLA. Ready, you're going out. University of California, Los Angeles. And you didn't think to tell me? Of course. Michelle aze. Time to say no. Tiwaŋŋambye kono saayagadde kufunira akadde kagaana. Yitawo gwe Michelle akuyita mutambulemuko. Kati Michelle yambweteka n'abaako gy'amuleeta. Yeewuunya kafo gye baali bamuleese. Welcome to the palace. Yamugamba nti bo bali kujja muyitibwa Paris. Baliyo tabategeera n'engeri gye batulekifo takitegeera. Ono yakwata ekkubo najja. Waliyo nno si baabavubuka bangi. Kafo bakayita the Paris. Basiikana wano ati ogamba ki gwe kono ogamba ki kaseera kano obadde otubuzeeku bbanga gwangu. I get the feeling we're not at a physical therapy con- Tetutuuse no ku physical therapy community center eno gyondese sitegedde eyo. Whining and complaining about your boy. Yamugamba maze ebbanga nga ngenda maaso n'okulya ng'okaayana ku boyfriend wo na biki bye bakoze best friend wo. Michelle! Gwe bagambye nze sirina bulamu. Where you been? Gwe Michelle Sole kyobadde wabulirawa? Paid for this place. Picking up Ariana here. Ah, you're the gymnast. Sorry about your accident. How you doing, girl? I've been better. Whoa. Yambuuza gwe obulamu obadde obutambuza otya kono sibadde bubi. Well, you'll take someone's eye out. Actually, Wegendereza ku kasobola otujjamu eriiso. is that What? Ki? She's kidding. Wamaaso aga byayogera. Strange sense of humor. Badde amugamba nti abavubuka bajja nakwaniriza bajja kusanyukira. Dance floor. Sikyasobola genda ku dance floor. Is this a rave? Kati musooke mumbulire kano kafo ki rave? The 90s ended a long time ago. Yamugamba nti ebintu by'otubuuza byo byali bya mu gya 90 byaggwa dda. Kano akafo sebo bakayita Paris wano ffe tubeerawo. Ensonga ezaffe enjawufu nnyo ku zaabo. Young crutches. Bakwata ekkubo ne bajja. From the hospital. Anti munaye Not from baatugambye nti ova mu ddwaliro kono nze siri wa ddwaliro. Ariana. Nze bampita Adam kono nze bampita Rihanna. Aya babeera eno sebo bo badansa ba hip hop kwe kutandika ogenda maaso n'okona dansi njagala olabe. That's not right. Kyo kyakoze si kituufu sama bwetyo si bwebeera neyo engeri gye yenyoola ebya sama kasita bibeeramu sama ye abasingako magulu agakanyuze bubi talina gwa bwatyo talina kulandinga bwatyo genda obalaba sebo badansa bakona dansi muganda wange baabo. Muziki bagukoona balinawo waaka waayi. Katonda wange laba tagali kusooka ne basuula ennyiriri baabo. Go, we up. Kale kale. Who's up? Gira gira gwaddako. Come. Jangu. We get down. We get to the Laba tagali. Bring a burrito, boy. Owaaye sooka oleete burrito gwe jangu jangu. Bwe biyingiramu sama abayagala babulire ekituufu kye balina okukola. You just did a side summy after eating a burrito. What? That's. You should see me after a double cheese quesadilla. Yamugamba nti bw'oba olaba nga amaze okulya burrito nga kyesobola okukola wandirabye nga amaze okulya ekikomando. Baabo mu butuufu omanyi buli kintu bw'obeera ng'oli ku sayidi endala tomanya bulamu bulala bwe butambula. Mukazi wattu yali so surprise okulengera nga neno life gyeri kubanga ate bo munaye teri bya dansi teri byaki. Kati bamaliriza babirikodinga. So, Sokoleke. All those videos online. Ezo video zonna ozipostinga online konera. We usually get Ebiseera ebisinga tutera ofunayo bu likes bwe butyo. Wow. Wow. it's nothing Ekyo tekirina makulu. to get a million hits. Mba njagala nfuna at least akakadde kalamba. Champion dancer who Oli champion dancer, and does. oli physical therapist. Kakasi But I was an overachiever. nali ndowooza nze overachiever nzekka, naye kindabikidde nga kirabika naawe ekintu wenyigira mu bingi. Me? What could I possibly? Kati osobola tuyamba kikono ki kyensobola obayamba? Muleka naawe. Management company called Crystal Image or CI. Yagamba nti waliwo kampani eyitibwa Of the best. Crystal Image, CI. A year and Ebiseera ebisinga buli mwaka wabeerawo auditions ezibaawo, nerondamu badansa abeesobola okugezaako okwasaganya. Tour with rock Kati eronda badansa ne mukola tours ne ba rockstar n'abayimbi ne baserebu ab'enjawulo. Still don't get what I can do. Kati mbadde nsaba kono zisira bategeera kyoyagala nkuyambemu. Crew with Edge. Some Twetaaga least tugezeeko okukola ekintu ekyenjawulo. I was Twaga tugezeeko presenting ekintu abantu abasinga kye batalabangako. Kati mbadde ndowooza Olympic. okussa ku skills olina mu ssama n'ebisigadde wandibadde otuyamba. Live. And third, even if both of those were the case, look at me. Ne bwe mba nsobola okuyamba, amazima gali nti laba bwenfaanana, sina kyensobola kuyambamu. Kwatikubo ne yeeyongerayo, wabula amusabe n'amugamba ezo auditions bwe zibeererawo twagala tugezeeko okwanjula ekintu ekyenjawulo abasinga kye batalina. Kyekyo lwaki ndowoleza mu ggwe. I'm home. Kimanyi bingi byotusobola okugezaako tuyigiriza. Sorry I'm late. Maama, nkomyewo. Nosobola okuba nga nkomyewo kikeerezi, genda okuzza amaaso nopiyasi mpozi ng'ogasseko nekyali we bali wano. Guys, it's hurting everyone and it's hurting your recovery. Ebizibu byomulina mu masekati gammwe si birungi, bigezaako okulumya buli omu yenna. Settled. Na buli omu yenna mu ngeri gy'agezaako okuwonamu kiganyi lwa nsonga mulina ebizibu mu masekati gammwe. Njagala mbisetolinge. Ono yafuna ne sweta ya UCLA, University of California, Los Angeles. Sorry about what you saw earlier today. Onoosonyiwako kye walengedde misana gw'olwaleero. Going back there unannounced. N'osonyiwa nange okuyingirawo nga saalangiridde nti nzija. I want you to know that it's nothing. Yagamba gwe wabadde tukimanyi kyo si kikulu. It is nothing. Kale kituufu, tekirina makulu. Listen, Ariana. Ariana, njagala ompulirize. Back on your feet. Njagala osooke weetereeze. UCLA. I have a metal rod in my leg. Yagamba nze kolaba ssebo nnyina ekyuma mu kugulu, gulooza nkyasobola obikola. Help you. Komawo mu gym, tujja kuyamba. Back to the gym tomorrow. Komawo ku gym enkya. Tasobola kuddamu eyo embeera. Genda okuzza amaaso nga neti akubira nessimu gyagikwate gijja nako. I'm busy with something else. Yamugamba nyina byenkola kati. Yeah? What? Biki? Okwesonyiwa ogenda eri yasalawo ajje nasiika nono namugamba, "Wayi Michelle, ngenda bakolera kyemwagala ekya." About your crew. Ngenda kuyamba crew yo. From flips and hands. Ngenda sooka mbalage ku flips, twist n'ebisigadde ee. Sorry, Ariana, this is Katie. Onoosonyiwa Ariano, naayitibwa Katie. Katie. Nga nsanyusa okusiikana. He was a professional downhill skier. Yali professional downhill skier. With a tree. N'agendako n'omuti. Been a regular patron of room 404. Era okuva olwo abadde wano okumala ebbanga. How long is your recovery schedule? Kati gwe recovery schedule eri ku mmeka? Onomavaawo bbanga ki? Be 70 years. If Kiyinza okuntwalira okusinziira ku ngeri gye bakibala mu myaka ndowooza 70. A very long one. Yafuna obuzibu bw'amaanyi. I'm sorry. Oh, don't. Anti nga si birungi ko nedda. No, I'm not a patient anymore. I just Sikyali mulwadde wano. here who are in Bansiibula, kati ebiseera ebisinga ajjawo okuyamba abo ababa bafunye obuzibu. Families of spinal cord injury patients. Ayina organization gy'alwaninga ey'ababa bafunye obuzibu ku nkoggo. You've got your own hill to climb. Tiweeralikirira ku nze kubanga naawe kati olina olusozi olwo lwolina otoba nalwo. Byange tofaayo, njasobola okwetereeza. You had fun last night? Kale. Yes. Wanyumiddwa ekiro kyajja okono? Ye siranyumiddwa, yasanyuse. Kati obutaagala kuddayo eri mu gym kubanga kati already tasobola kubeera ekyo kye yali ayagala. Alaba kisingako nofuna ekisobola okugezaako ku distracting. Ate essaawa zino bali badde bamusaba ne bamugamba okussa ku skill z'oyina. Just taking one. Twagala otuweka at least obujogoli obutono twongere mu kyaffe tusobole obeera ab'ettabbu kamala ziba teziri busaba bali wano nga zze. Hold up, hold up. What Lindako, lindako. is help for? Peg leg. She ain't no dang. Kati oyo oleese waaki omulema? Owayire kamuyita mulema naawe. How to dance? Ziba teziri busona, ebintu abyokyezza. Speaker may be broken. Munansonyiwa, Twitter zirabika zo zikutte fire. Not my overhead. Age oyo ayitibwa Twist ge mannya ge. Yagala nnyo emmere y'ekimeyiko. And you remember Adam from the other night? Ndowooza Adamu omujjukira, namukusiikanya ekiro kya luli. Adamu Ye bamutwala okubeera owakabi, alina ne six pack. First, Emma. The Empress at your acquaintance. Ono sebo bamuyita, ye alimu oba Lungereza oba kiki, muntu wa baleeriya ayitibwa Ama. And this fountain of positivity here is Kashmir. Ono gwolaba sebo ayitibwa Kashmia, gwolabamu obwalo kyafu. Kashmia alina attitude, ayagala nnyo n'engatto empanvu. 20% high heels. So, Kati you're gonna teach us that we don't already know. Ogenda tuyigiriza ki olwedde kye tutamanyi? Routine so that we can get a contract with CI. Yagamba nti agenda tuyamba atwongeremu routines zaffe ze tulina, tusobole okugezaako okufuna contract n'aba CI. 7 or 8 CL. Okay. Yabagamba okusooka obatendeka obulungi, balina okwesonyiwa ebyokulya ebimu. Sounds good to me. Kale ono yagamba ze sirina tagali. I want to learn something new. Nze njagala nnyo oyiga ebipya, era of course oyagala bipya. Kati otandise okwejjira. You're gonna take those off? Kati ogenda kujjako engatto? You need to know how Yogera ku birala byonna, wabula kyoteekeddwa okumanya kiri kimu kyokka. I'm good and ready. Nze buli kaseera njaga nnyo oyiga nga ndi mwetegefu ku ekyo. So help me. Kyokubiri, engatto temugenda kunyamba zijjako. Bali basuubira baga engatto kuba zaagala nnyo high heels, naye abagabe bazijjeko. Kakeno yajja sooka abalaga engeri gye kitambula baabo. Like a machine. Nabagambye tuli kayitibwa Fallout, era nga kali based on a true story. Basyako ebyo byaliyo. Tuli ka inspiration vijja Jones Productions nga bulijjo. This bed get Gambako bisigalya zaffe bulambalamba, njagala weekanye. fire. I'm a hot iron. I'm burning up, burning up. Out of crushed carbon, build a hope diamond. Wayi, genda mpola, ogenda tugwira. Run, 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 run. This is my hot house pool party. Like a cool high school party. While the cat's away, the mice will play. It's all in my head. Easy money in my hand, body under my command. I can let go. This is my disco. Easy money in my hand, drawing lines in the sand. I don't tiptoe. This is my disco. Ate olowooza ono kyapati tagiridde. All right. Kale. Patient to get to. Adam, would you mind closing up? Ngenda kusaba Adamu, ngenda kusaba ogalewo kange nensooka esiika, waliwo omulwadde gwe osiikana. I'll have time to drive you home. Kizibu ekiwo, sigenda kufuna kadde kakuvuga kuzza ka Adamu. Okay. Adamu yagamba nze nsobola omuvuga ne muzaayo ko ye kale. Guys. Abaye ndowooza tujja kuddamu tulabagane. Abange, mukimanyi tulina osooka okulongoosa bifo ha nyina okiyima mwannyinaze. A car. Tolina mmotoka. Or a sister. Ate tolina mwannyoko, ayagala kudduka, tayagala kulongoosa. Banaye onoosonyiwa. Cleaning. Nange sigenda kulongoosa. Kagendo bamulekawo yekka. Every time we have to clean up. Buli kaseera tubwe tuba tuteekeddwa okulongoosa, abo banjirukako. Don't worry about it. Just chill out. Mma gwe kakana, tofaayo. So, Kati what kind of gymnast are you? Do you jump around on mats or just swing around on bars? Yamugamba kasooka omuli oli gymnastic nabaki, obeera ku bars oba obeera ku Done it all. ku mitayimbwa waggulu? Waliwo kye bayita beam ne bars. Mbuuzi, obeera ku bar oba obeera ku beams? Used to be a gymnast. Once a gymnast, always a gymnast. Lwoli sirabika yali abaddeko gymnast, kutandika okuba nga asobola ogezaako differentiatinga ebibeerawo. To dance on the streets. Oh, the streets. Wow, hardcore. I don't know. Mostly my backyard or in the schoolyard. Yagamba nti ye ebiseera ebisinga ateranga bikolera Guys all get ku ssomero Well, we oba siiki ewaabwe mu luggya. But this whole CI thing, this was recent. Michelle's just Agamba nti eno ensonga ya CI she wants to go big time. Eri recent, kwegamba si kyekintu kye twali twagala okulubirira. Me. Michelle kyamuyingira mu mutwe, kati ayagala ekintu kyongeremu tukijje we tukitambuliza. Smooth. Baabo. I was just wondering because I think Twist thinks you're really cute. Oh. He's kind of cute. Okay, I think it's time to take you home. Ndowooza ke kaseera nsooka ekuzza eka. Come on, let's go. Gyatugende gwe. What? What are you Kiki? doing? Asookola ki? Bwe bagenda maaso n'okwogeramu nga banyumya ku bimukwatako, n'anyumya ku bakyali be ngeri emu oba endala. Yajja erudda, balina osooka omugyako kino ekinanka. More about these auditions Ever see Kati sooka ombulire ku zino auditions. And the Broadway show. Well, those are Crystal Image dancers. Look, if you want to make it as a dancer, you have to go pro. Yamugamba nti ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okubeera dancer owakabi, you have to go pro. Oba tosobola goinga professional, then bino oba okola just nga bya hobby. It's my passion, and I'd say passion's worth a shot. No? Era ng'agamba nti ye ku side ekintu ky'okubeera dancer owakabi kyayagala, ate agamba nti ekintu kyonna kasoba ng'okyagala kiba kigwanamu omukisa ogezesa Lanes. n'olaba bwe ziba mpaka n'oyingirayo. I'm sorry, what kind of hours are we talking here? We bituuse no tugenda biteekamu nnyo essaawa eziwerako. But since we don't have that kind of time, Oba oteekeddwa ogezaako kiteekamu time yonna gy'olina kusinza nti temulina time eyo, then tugenda kukola ebisigadde mu munambiro. Baddamu nga byenyino bayigirize sebo byetaaga time. Around, but we'll talk about this later. Tujja kubyogerako oluvannyuma. Tonight. Kwate kubo n'asiibula n'agenda. Get to stands three times a day. Kaakati ono mukazi watu Keiti abaayo ngeri ya mpola mpola. Hey, look. Ziba teziri busa owaayi. I'm feeling Nga nsanyusa okusisikana munnange. motivator. That she is. Nawo zino atambula. It's my last day here. Yagamba olwayo lwe lunaku lwange olusembayo wano eno. This is one place Mbadde nzize are a good thing, koono kano akafo ke kafo okusiibula we kunyumira, Especially on their own. naddala ng'ofuluma ng'ogenda tambulira ku magulu gabiri. To inspirational people like you. What's a medal anyway? Yasooka n'abuuza, simanyi lwaki baba tebasobola kuwa abantu award, inspiration award. Kati nga mmwe tudda ku Elite Gymnastics. Yakwata ekubo najja gym yaabwe eri mu San Diego. Nice, Vicky. Yajja asika ne Pias. Down. Keep your weight behind you. Pierce, Owaye Pias, njagala sooka kwogeramu naawe. Okay. Aha. my dance teacher practice in here during your off hours, Mbadde njagala gezaako practicing ano oluvannyuma nga munnyuse. Kate lwaki nga tunnyuse? Teaching them some flips and stuff. Waliwo ttiimu yange ey'abazinyi, njagala giyigiriza flops ng'ogasseko ne twist entonotono. Nomugamba kaali kiki? It's just Tewali jesi kyenewunya kiri kimu, kyogere weewunya ki? doing hip hop. Why aren't you doing gymnastics? Ogenda maaso n'okola hip hop, lwaki tokola gymnastic? Where am I going to do gymnastics? Ki kyenaakola mu gymnastic? Akadde kaggwayo. Ekisooka bw'alengera mukwano gwoli tanaba kubeera in good terms In naye. front of Coach Val in a couple of weeks. You really got to think about it. So, what about letting us practice in here? Lwaki totuleka nitugezaako practicing ano olweggulo? Eh? Well done, Vicky. Let's see that again. Teyamunyega kyamanyi kiri awo. Omusabe bakozeseeko kwegamba ku gym bagenda gikozesa nga dancing studio gye bali n'asooka syako amataala bulungi. So, Kaakati. did this, everyone had to hold back. Now we can all let loose and not worry about anyone breaking their necks. Yagamba nti essaawa zino luli mbadde mbatendeka nga ntya nga nyina okugezaako okwegendereza gye mbadde mutendekerwa studio yammwe nga enaalaliikiriza, Your take off naye ke mbaleese wano on that mat. wano sigera kweyalikira nti oba waliwo agenda omumenyeka oba ki. Zino floor ziri clear, gamba clear. Waawo, baabo daba omuyaayi yajja gasooka agwa mu bifaliso. Katonda wange, waliwo ne bino bouncing castle. Katonda wange, nakyala yajja olesi wano asobole okugezaako batendeka, wabula beerawo namisinga ebiseera ebyo. Buno bwe bwali obulamu bwe yakwatako awo ne ku biimu. Let's do this. Banaye tukimalirize. Six, seven, eight. One, two, three, four, Batandika ozina seven, dance routine zaabwe. two, three, four, five, six, seven, and eight. Ono alaba kati abaali wanasooka ababala buli omu yenna, buli omu n'asooka mbala ki kyasobola omuyigirizaamu, kyasobola omwongeramu. Baabano Hello? abadde abirowoozaamu waayi. Can you give us an edge? Osobola ogezaako otugiraagiramu n'otusindikamu kono ofunye ekirowoozo. Obuzibu obuliwo bakyakaluba okwenyola buzibu. Let go. Just Gwe emikono gira waawo. Daba omuyaayi. Good. Like that? Much better. Ekikozeeko n'obutereevu awo si wabi. Then your arms over your head. Mikono gyo giteeka waggulu ku mutwe. Fingers. Okay. Mikono giteeka wano. And up. N'alyoka amukanyuga. Maguja alaba Muro, Pawulo Muro alaba. Bajja banyumirwa. Kintu kijja kyekola kyokka. Baabo. Kekena akawungezi konna baakatwaliriza bwe batyo. Mukazi wattu ng'amaliriza yakwate kuba najja. Ku luno yasooka najja mu gym nga teryaliyo. Jjukira n'ekyabadde taddangamu kiwa time eri awo y'amaanyi. N'asalawo asooka alabe engeri gy'asobola okukikubamu. Baabano. Yajja alaba oba akyasobola okugezaako piikinga. Baabo. Kasoda wange kituse bakikolera ddala. Baabo tandise okupiikinga, jasoberamu kakani fitness kokka kusinziira ku bbanga ly'oba omaze nga yajja ku uneven bars, ye speciality ye kwe kwenyweza. Mukazi wattu bambi Kagendo Pias ku olwo yali ayitiddeyo ku gym, yamusikana ali mu kweteteka, yagamba okay, kubanga bonna kye bamwagaliza kwe kudda. Yali musufu nnyo Kamala mu nsonga eno, bo kye basaba kiri kimu kyokka, akomewo yuno. Wabula landing dismount yekyaleese tagali, ate nga yali kafulumu eyo awo si wabi yuno n'asooka alandinga bulungi nnyo, yamusimba obugalo okusyako kye yali akoze. How's the pain? Yambuza obulumi buli butya kati? Normal human manageable? Buli just normal, normal human manageable, buli ki? Let's say it's manageable. Tugambe nti buli manageable, naye nga we buli. Mentioned this to you a few weeks ago, but UCLA is having some walk-on demos soon. Yagamba akaseera akayise mabega tetuganye wasobola obutagenda ku UCLA, wabula waliwo kye bayita walk-on demo. You have your dance thing, but Tetuganye olina ebintu bye bya dance, leave your entire past behind. Naye si kiwa nti wandyagadde ebyayitawo byonna emabega, kwegamba obirekawo bulesi bwotyo. Kano ke kaseera balina ekiyitibwa walk-on demos, wandigenzeyo n'olaba. Ate nga olwedde yepias agamba nti omukyala Valeria Kodos oba Val kyaliwe. And six, seven, eight. Alright, everyone take. Bano yabakeesa mu gym, abayi musooke mukakkanemu. Okay, the Miseera agenda okulaba nga tewali kitambula. We need to loosen up. Twetaaga tusooke tulooseninga up. Let's break. Ekintu mukikola nga muli so tight, kwegamba mulinga abakikulaminga, twagala tugezeko kukikola nga tukifiiringa bufiiringi. You're going to do a chest flip off of Adam since he has the strength. Ogenda kukola chest flip off okuva ku Adam. You're gonna run Kwegamba mulinnya ku kifuba n'okuba nga ffe ze tuyita back air n'okuba back air. An aerial section? No, that'd be good enough for the palace, but not for CI. We need something bigger. Twetaaga ekintu ekinene. Grail of gymnastics, Ariana. Twagala kwegamba otuleetereyo ekyakabi ekya gym. Flips with a full twist. Waliwo kye bayita fall out. Not impossible until the invention of Okola two backwards flips have a ne full twist mu second ng'oli ku ttaka. Few weeks before my accident. Ekyo ekintu kizibu nnyo kama nange nakigezaako before my accident. You can totally do one now. Osobola okikola essaawa zino. I mean, you are stronger than ever. Kuba kati oli strong n'okusinga biri ebiseera ebikadde. A rod in my femur. Ng'olwedde nnyina ekyuma mu kugulu. Fall out, kuba ate bamubuuza, mmwe ki kye mulina ekyakabi kyolaba nti bw'oba okikoze kiba kikkolera? N'abagamba fall out. Fall out si nnyangu, kuba bakasama bbiri n'okuba full twist. Hey. Simanyi ate n'olyoka olandinga aya. A little late. Pierce told us you skipped out on UCLA. Batugambye waskipinze UCLA. I didn't think you were serious about Sikiwa nti oli serious ku nsonga eyo y'obutagenda mu UCLA. the cover story or something. Well, here it is. Anti bwekiri, munnange. It's a Swedish bikini model. Ono Swedish bikini model biki? It's one of the top gymnasts in the world. Oyo y'omu ku ba top gymnast mu nsi. Ariana, this is ridiculous. Kino kya busiru, Ariana. Chance at college gymnastics, Guno omukisa gw'ofunye okuba nga ogenda n'osoma dances with gymnastics mu college, mu ssomero eryakabi, kati osazewo obeere n'abayaayi. Gwe baani b'oyita abayaayi? I wouldn't know about artists seeing what they call an athlete. Nze simanyi ku byaba artist, nze manyisewo byaba athlete. Oli tamanyi ku byaba artist, oli amanyi byaba athlete. Nange simanyi byaba athlete, manyi byaba artist. Stop taking advantage. Oyagala kummanyiira, ate muddidde ku omwana, mutandise mugezaako mwefunira. Genda kukola ki? So, Bw'oba olowooza nti oli wakabi, wandibadde weesegamu kono. Tusooke twoleseeko tulabe gweosobola okukola kino. Laba nno tagali. Ah! Ne maguja yatya. Ono yagamba gwessaako omuziki, ate ffe tuneemola na sama. Sooka omuteereko, omuteereko, omuteereko awo ne basooka bayiwako omuziki. Bano ba hip hop nga buteefu bateekako wizihu, kati bali ku wizihu. Obwo bwogira ffe tubukola bwe tuti. Lengera tagali ng'osobola okukacyangaako. Wizihu yajja, kabaka ssebo n'amuyita waggulu n'asituka. Bannange, omuyaaye ssebo asala empewo, ate sinaba n'asooka akuba twist, cartwheel back hair, olwozi cartwheel back hair, cartwheel front hair. Ah, baabano omuyaaye naye ssebo n'agikuba. Ono yajja, muganda wange, ezo zebayita cartwheel. Katonda wattu, anti gweolabika tomanyi bboy. Fe otulengera maguja yabamanyi, ali awo alaba bulabi, yagala kakasa wizihu. Katonda wattu, n'alyoka ajja. Mundabye ndeeta bannange, bano si baakuvaawo. Ama tusooke tumulage ebibye tubisobola, naye ffe tasobola na bya dance. Wano ono gye yabadde abagamba ey'omu kifuba bakakoze gono muje baba bagenda yabuuka bwayagala okwongeramu, teyagwa kigo. You guys are good. Kale muli bakabi. If you watch you call a low life, Yagamba nti munaye, ekyo obanga kyoyita low life, tukulazeeko naffe tetuli bangu. Pretty impressive. Si kibi, kisufu kye mukoze. Weebale kusiima gwe ddole. But you're a gymnast, Ariana. Naye ate oli gymnast, Ariana. To be at UCLA with me. Wandibadde okwateko nojja nobeera mu UCLA nange. It was really nice to meet you. Kibadde kirungi oba sisikana bannange. Gende mu maaso n'ebyammwe, tubadde tetuze bayombesa wadde balwanisa, just badde tuze kulaba ono mugamba eri efuture ye, kubanga bo bamumanyi munaye, bamutegeera, naddala Aila amutegeera nnyo. Manye ebirooto bye, kimanyi senga takituukiriza era kijja muyisa bubi. Bw'aba afunye omukisa agendeyo. Kati yakwata ekubo n'ajjayo, yajja agezeko sisikana nakyala Val, yitibwa Valeria Condos Field, yakaleetera yunivasite eno emidaali 6, era ali well respected nnyo. Kamala tatera kulonda bamakya oba baagi. Yatuukawo n'asooka abirowoozaamu n'agamba naye Right? aba agenda nakyala n'amusiikana. I saw you compete 2 years ago. Yagamba nakulaba nga okompitinga myaka 2 egyetoolodde. It's a shame about the accident. Kya buswavu okusya ku kabenje ke wafuna, munnaaye. What can I do to help you? Kati kolera ekyokuyamba? Well, I'd like to know, what do I have to do to be Yagamba njagala kumanya neetaaga kola ki okusobola okubeera ku ttiimu yo. My team. Weetaaga kola ki okubeera ku ttiimu yange? You realize I get paid to produce the most Okimanyi nti nsasulwa okuproducinga ba gymnastics abakyala abakabi? win again? Anti nze nange kyenjagala kuwangula nateera. That's not enough. Ekyo tekimala. Okuŋŋamba nti oyagala kuwangula tekimala. Osobola kunkakasa otya nti osobola okubeera omuwanguzi? Ariana, Ariana, If you're going to come back to gymnastics, Bw'oba ogenda kudda mu gymnastics, really mean it. Komawo ng'okitegeeza. To do anything and everything. Yagamba nkitegeeza, nsobola okukola kyonna kye weetaaga. Ethic, I know it's good. But can you give me 100 Nze bw'oŋŋamba bw'otyo nsobola okugezaako mmanya ki kyekitegeeza, wabula osobola okumpa 100, kono 100 plus? I need to see you do a demo. Njagala okulaba nga nkolerayo ka demo, ka demo. Tewali tagali. Now? Ogenda kakola kati, ate neetaaga sooka genda mbaali. Bagambye ngenda sooka kukima biswanso omukimanyi nesibenze ne mazina. Now let's do it. Namugamba bwoba oli mwetegefu, then tewali tagali, tugende mu maaso kikole. Amugambye ate neetaaga sooka kuddaka kuleeta biswanso oba kuleeta mbuutu. Kiggwera wano, seetaaga genda kuzimba routine. Kakati ennaku zino alimu ludansi lwa hip hop, n'asooka abakoonerawo ye. Difficulty isn't high enough. Naye nze ndaba byakola temulimu kikalubo. Juya luli yamusiima ng'amulaba ali ku uneven bars, ne kasooka kaflipinga gwe landing yako nsufu kamala kateekamu ne ku dansi baabo. Ono yabiraba sekabadde kabi gwe omuntu ssebo okuweerawo routine eyo ng'abadde teyeetegese. Manye ekiriwo. And you didn't. Nze saagala kundisappointinga, ate ekisufu kiri nti tondisappointinze. Mbu ye tayagala bintu byamudisappointinga, era tamudisappointinze, amulaze kyabadde yeetaaga. Much. Hey, Ariana. Anti weebale nnyo munaye Ariana. Sounds old. The other girls call me Miss Val. Yagamba lekerawo okumpita munaye madaamu, njagala ompite Val, kinkaddiye ekya madaamu ko ye. Kale wulira essanyu, ono yajja. She's good. Mulungi. She's not great. Wabula tali great. To have a dancer on the team. Anti kirungi okuba nga tulina dancer ku ttiimu, asobola osanyusa abasigadde nobayigiriza, just lwakubanga tagenda competinga mu mpaka. Ee, agambye ekyakoze sigamba nti mubi, mulungi, era nga kijja kuba kirungi okuleeta dancer ku ttiimu, ajja asobola okuinspiringa abasigadde, just lwakubanga tagenda competinga, kyali bubiimuko. Yajja kwa uneven bars wano, sewo we yali kafulu baabo. N'asooka alandinga kugulu, agira ne kwekaakamu, talina kuteekako nnyo pressure. Ariana, are you okay? Ariana, simanyi oli bulungi? I'm fine. Ndi fine. Ailu yamubuuza. Want help? Oyagala nkuyambeko? No. Nedda. Mulaga attitude, kwati kubo n'akomawo. You're so mad at Yamubuuze lwaki wanyiigira nnyo bwotyo naawe. But I was mad at you. Gwani agambye nakunyiigira? Many words, mainly 'cause Tuyagala kwogera nange, tolina bigambo byogera, olina engeri gyoyogera nange, toyagala kunesembereza nno. Tamunyega, naddayo waggulu ku mba. Why do you keep shutting me out? Lwaki onshuttinga out? Eh? Owaayi. Okay. Stop Simanyi oli bulere, keraawo kunkwatako, tombuuza. your accident. What was I supposed to do? Stop Si nze yaleeta akabenje akakutuka. Kati nze nandikoze eki? Nandisoose kuzza birooto byange mabega. at the games too. But it is not my fault. Agamba amazima gali, nange nali nkwagaliza ojja emizannyo, wabula teyali nsobi yange, gwomanyi ndekaamu. Ne kano kakazi katwambi kafeelinga guilty, ye yali kyaliwako nfaafe kuva nga bakyali bato, wabula kati we byatuuka najja n'akola practice ezize. Kati wayise omwezi mulamba. Ono nno kitaawe ajja, kitaawe nno tayogera bingi, atula butuuzi awo n'asirika n'atunula, gulabulabye attitude n'omanya si musanyufu. Nakyalajja landing nfu gwenno gwenno oyo gwolaba kitaawe yali athlete, alina emidaali ena egy'obuwanguzi, kateeka ne muwala we abeere wakabi bigo. Gwe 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 gwe, tonyiiza, tonyiiza. Tayogera, akulagako bulazi nomanya si musanyufu, ate bwamala okunyiiga natambula n'agenda aya. It's one amateur mistake after another. Ono yagamba kati mukwano gwo akola amateur mistakes. Under focus. Osobola okumuyambako focusinga? Because she'll listen to you. Lwaki nze kona asobola okuwuliriza gwe? Just, it's more pressure. Manyi nze bwe mba mugambye ebeera pressure, naye ate gwe nga munywanyi we. Don't really talk much. Anti ekizibu ekiwo tetwogera. I thought you two were friends. Nali ndowooza mmwe ababiri muli baccapiiri. We kind of fell out. Naye munaye byagira twafunamu obuzibu. Ariana, this is a gymnastics team. Yamugamba, Ariana, eno gymnastics team, muteekeddwa kubeera ttiimu. Muve mugyewo oyo katemba wamwe, musimanyi mwenyiigira. Wait, Lindako. where are you going? Olagawa? Bus stop Ngenda kulinnya baasi. without me, so. Muzeeyi yatawanyise, omulese nayo. He said he can't even look at me right Yagambye tasobola nakuntunuulirako wadde neddakiika n'emu essaawa eno. About it? Njagala tubyogeremu. Set you up for this, didn't she? Ndowooza Vaalu yakusindisa ojja oyogere nange, si bwe kiri? Era ntegedde tosobola kujja ku lulwo kono, sooka olindeko. To go to the Olympics and Yagamba ekirooto kyange kyali kyagenda mu Olympics, kujja mu UCLA. didn't happen Naye munaye bwe nafuna ebizibu ne bitasoboka kubaawo, at all. nenyiigamu nga bw'omanyi era. I guess it was just hard for me to watch from the sideline. Ate n'ekirala kyali kinnuma okubanga nze ndi ku mabbali okulengera nga mwe mugenda mu maaso, gitegeera? You were mad at me. Zinali manyi wanyiigira nze. Mad about the whole Nate thing, but N'ekya Nate kyali kyanyiiza okubanga gwe wayagala boyfriend wange to be. I should have told you the truth. Amazima gali nti onoosonyiwa ku ekyo, nandibadde nagamba amazima, naye twabisazaamu ne biggwa. I'll still always know that you peed yourself on that bus. Naye gwe kyoba teweerayikira, buli kaseera nja kuba nkirowoozaako nti wafuka ku baasi. No. Leka naawe. Olympics weren't all that great. Kati kyali kibasombwa kyavaawo. Are you Yasalawo akijjewo. Ate noono ekibadde kimulemeseza okuconcentrate nga lwansonga munywanyi we eri akimanyi yamunyiigira. I bet you Bali ku ssomero lye limu, tamulaba bulungi, tasobola kwogera naye, ate ebyo ebintu bikwetagisa oli focused nnyo. Slacking off in some hospital room? Gweno ssebo wali mu ddwaliro, ffe nga tuli eno tuli mu kutoba. Well, you're getting your revenge now. Essaawa zino nkulaba nga gwafuna revenge. And it's been downhill ever since. Kuva olwo abadde taddangamu kutereera. Oh, I'd love to just forget about gymnastics for a little. Njagalako erako olwolumu at least neerabira gymnastics nga wendi sobola byogerako, mbe nga ndi mbulambulako. Ono jangu, nze nazuulayo obulamu obulala, nyinayo eyo bannajjaako abange bakyali bange babeera mu dansi. Yamuleetayo mu studio mu Paris. Ennaku zino abadde abuze. Gwe sore ki? Seen or heard from you in weeks. I was about to. Tumaze sabbiiti eziwerako ddala tetukuwuliza, totukubira kasimu. Ki ekibadde kigenda mu maaso? Auditions are 12 days away. Okimanyi nti audition zibuzaayo ndowooza ennaku 12? Jangu tukikwasaganye. They don't know you're back. Banno tebakimanyi nti wazzeemu okola gymnastics, wakomyewo ku ttiimu, tebakimanyi. Haven't figured out how to tell. Yagamba siraba nafuna ngeri gye ngenda bagamba, kubanga munnaayi ennaku zo bamutwala okubeera ekyenjawulo kyabwe. I miss hate. Bw'aba tali nabo then wali tagali. Well, Agambye nti abadde tannabafuna mukisa bagamba. Hi. Ziba teziri busa. Ono yajja gyebaliko, nze bampita Simbwadde, olya? No, I can't. Sure you can. Amuleetedde Seriously. chipusi z'ebyenda. Wali olidde ku chipusi z'ebyenda? Kati gwe imagine chipusi z'ebyenda, ate nga bano babagaana okulya jasi ne bwebanga pizza ne bwekaba kyo, nalese chipusi y'abyenda. Okay, but Tosobola kulyako, byo biba birina engeri gye bifaanana nga birabika okuwoomako. Ono kale kandyeko katini. Babagaana okulya ebiwooma, tolya. Go for it. Kati Simbwadde waleese chipusi y'ebyenda, lyako, terina buzibu, lyako kamu jasi olwolumu nonywa ekigaji nevaamu. Ono agenda ogiryako. Nkugambye ebyokulya ebyabwe babeera ku diet, sukaali gwe banywa, omunnyu gwe balya, yogurt gwe banywa, omugaati gwe balya. Just one more. Okay. Ndyako akalala kamukono ye. I'm gonna take one too. Kyova olaba okuuma obulamu si kintu kyangu. Abasajja bagamba okuuma obulamu olina kulya bikaawa, noonya bigaji, nywa omululuuza, simanyi kannaalongo, ebyo byebisobola, naye nga gwani asobola okubinywa? I don't know. We just got here. Baaba. Fine, let's dance. Bana ye, jangu tuzinemu. Mukazi wattu bambi ye ebbanga lyabadde amaze nga tabeerako mu biseera byakweyagala. Kati bali bo balina embeera, bw'ova mu gym bagamba go back and relax, go back home, relax, wummula omubiri guwummuze, togutwala walala kubanga oba ogukooya. Kati gwe imagine life eyo. Ate bino ebyaba artist munayo biba byakunyuma ngaovudde ku byaba athlete. Byaba athlete bikalubiriza ddala obulamu. Gwe omusajja ne bagamba nti olina okudduka, nga training yakudduka buli lunaku, kudduka buli lunaku, kudduka ye training. Omupiira mubeera mu kajjuza sikootisi, simanyi biki. Naye ate ebyaba artist bino ebya entertainment, kuyimba, kunyumirwa, libaswaga jjereere. Malisa ssebo ne bakateeka online. Obuzibu nno nga bukyali awo, baalimu bombi nakyayabira bavaalu. Rest time is as important as Rest time ebeera nkulu nnyo. Give this up. I know you're upset. Ngenda kusaba bino byose kono okimanyi oli munyiivu. It got you moving again. It got you motivated. Tetuganyi dansi yasobola okukuleetera okumuvinga nate era n'akuleetera okubeera motivated. If you noticed, but Isla's been Bw'oba tokirabye. around that stuff, and she's back. Yamugamba akaseera ailu ke yamalako awo kyamuleetera okugezaako okwerefreshinga akomyewo back again. Choices. You've got to feel it in here. Bino ebintu munayise bw'olina kiwulira kuva munda mu mutima. What's it going to be? Kati olina ebyokusalawo bibiri, ki kyogenda okukola? That could put you on the road to becoming a champion? Bino ebintu bye tusobola okuvuga ne tukuteeka kukubo n'ofuuka champion, Backup dancer and oba okubeera backup dancer mu some hip hop video. Focus on Ekyo tekiri fair. Kono noonya wofokasinga, syagala byakunkooya. Kwate kuba najja amugambye, ssebo oli akaseera ke namututte eri ate teyateredde. Ennaku zino agikuba olukuba jesi aba ayagala kwerongosaamu ku bwongo katini ne landing eri kiriya mutulira n'agamba kweri ee si wabyawo, naye kenyini awulira essanyu munnaye yafuna at least wamalirako obulamu n'atabeera nga obwongo bwonna buli stuck, buli focused ku ekyo bukooya. Kati mukazi wattu abaali wano, Adamu yajja. Adamu ava ku side seeri. Hey. Waayi. What's up? Story ki mwana kiriya? Starting to realize my limitations, I guess. Yagamba ntandise ogenda maaso n'okuba nga ndirealizinga kyetwandise limitations zange. Of limitations. They literally could not stop you unless they hit you with a car. Baabo. Thanks. Kwasikuba n'asembera waali. You're really cool, Ariana. Yabagamba oli cool, Ariana. Naawe toli mubi, naawe oli cool, oli fine. Kirira wansi n'asooka amusaba amuwa omukono, leeta omukono. So I heard you really brought it in the dance jam the other night. Nawulidde nti dance jam ku mulundi guli wagikyamula. Anything I can do to take your mind off of it? Waliwo kyensobola okukola okusobola okugezaako okukakanya ebirowoozo? Lengera. That's what I'm good at. Anti gwe mpa massage. Kakyuka gyali kyava asembera mu ngeri yakimpa erindako tojja nnyo. There's something I need to tell you. Waliwo kye neetaaga okugamba. 20,000. Zibadde zirebusa ne bano ne bajja, badde agenda mugamba ku kyokuba nga yadda dda ku gym. Yeah, Ttiimu ya gymnastic. And so did my coach. Vidiyo wagirabye bwe yatambuddeko ne coach wange yagirabye. Ki kyotegeeza, coach? I need to tell you guys something. Nyina kye njagala obagamba bannange. I can't dance with you anymore. Sikyasobola kubojja muziki nammwe. My coach wants me to focus. Coach wange ayagala fokasinge ku bya gymnastic. What? Serious? Lwaki tiwaŋŋamba nti waddayo dda? Look, it's not an easy decision, but I've been. Banaye si decision nyangu, wabula ekituufu kiri nti obulamu bwange bwonna kino kyekibadde ekyange. Kashmir. Kati ffe tubadde ki, Kashmir? You know it's not like that. I can't. Si bwekyo bwe kiri, sisobola kukwasaganya bintu biri at the same time. Been through Okusya ku bye tuyisemu ne bye tukwasaganyiza essaawa zino tusuddewo, babadde bamubalirako nnyo. Gamba munansonyiwa, tasobola biddukanya byombiri, ateekeddwa osalawo. Ono yafunirawo ne asima. Adam? Adamu, naye Adamu yeewuunya ffenna ffenna kwegamba obwongo bwaffe bubadde ku ggwe. Ariana. Obadde so attached gyali, badde alina ekyenjawulo kyabadde atandise obbaleetera era nga batandise n'okufuna essuubi okubaako okubeera abakabi nabo okusyako ebyo ebirooto byabwe. Niye abagambye nange kino kyekyange. Baadde bamugambye asalewo alonde. It's all right, Soph. Abaana nno baganye ofokasinga abaayi. Where is your head? Gwe omutwe gwo guli luddawa? Why are you waiting for the audience? Lwaki mulinda buli kaseera audience ekuwa engalo okusobola okugezaako okufuna momentum ne moral? It's like you only come alive when your audience notices you. Yagamba nti ekintu Performance starts from the moment. Ekizibu kye mulina mmwe, ofuka mulamu audience kasita ekulaba. Ono yagamba katandise okuyomba gwe dda wano. Collegiate Katandise okuyomba. Weebale nnyo okunteekayo. Oli abadde addako naye agambye gwe dda wano, Aliana. You're up. Gwaddako. Ono yagamba tufudde. Time today. Siina kadde ka lwaleero bannaye, genda gwaddako. Oli abadde addako naddukawo yajja. Yes, yewaffe abagambye muve ku ebyo, naasooka teekamu ku dance baabano. Nasooka atunula agenda kuleeta ki. Back hand. Snap down the round off. Reach into the back handspring. Momentum. Reach back into the back handspring. Stay tight. Pull legs. Squeeze legs tight to chest. Spot the landing. Aya, fall out yajja genda ogikola okugulu nekwekaaka. Ha, badde alandinze naye kugulu. What was that? Kibadde kyekyo? Back with a full twist. Full out, but I Anti fall out just lwakubanga landing yenta. Full out. Yes, fall out ngimanyi, naye ebiri byosoose okola byesitegedde kabadde katyako. Eh? Background dancing for a rap video. Anti bakayita kaddaasi kate kugamba eki kaddaasi ye wasemoraro ye. Ekituufu kiri nti kiri abadde akikoze perfect, wabula landing yerese ttagali, ate landing evudde ku kigere. Nakyanamuga fall out ngirabye, kiringa abadde agamba nti fall out tebadde mbi. Jessica aliko otandise nako kesitegedde, kirabika kalina kye kamuwadde ekirowoozo. Aya, bano dansi akyakalubidde ddala. Kati ebirowoozo byabwe nabyo biri ku Ariana. I think we have a chance. I honestly do. Nze ndowooza tulina omukisa, tusobola okuba ekintu kino. Goge mazima, nze ndabira ddala omukisa weeguli. Zibadde ziruse, bagenda okuzza amaaso nakyala nga jje. Hey. Abaayi. Well, look who it is. Laba naani ayingiddewo. It's the gymnast, Nadia Dontanija. Arinia. How long waiting to use that one? She thought it up after the last time we saw you. Anti omulundi gwe twasembayo okulaba yali ayagala kikwatulira. Can you teach some of my gymnastics team a few hip hop moves? Yabaga musobola okuyigiriza ttiimu yange hip hop moves eya gym gymnastic? And why can't you? Lwaki gwe tobayigiriza? I can only show them so much. Nsobola balagako bitono okusinziira. You walked out on us. Watuddukako. Do we help you? Ka lwaki ffe tuba tukuyamba? E ono yakwata kubo n'asituka Adamu bambi. Bring it in. Yabaga musoke mujje, mujje. Balina engeri gye bateesaamu nga ti musoke mujje, bajja erudda. She didn't walk out on us. Yabagamba oyo teyatudduseeko bambi. She's a gymnast. And Oyo gwe mulaba gymnast, eri ye life ye naye. don't you think we owe her a little payback for all Temulowooza nti twetaaga least tumusasule ku byatukoledde? If Ariana wasn't there, you would have for sure broken your neck on Gwe twist, singa Ariana teyali ogwo wali ogenda mumenya ensingo ku samaazo. Kashmir. Kashmir. Who do you think taught you that incredible back? Golooza ani yakuyigiriza okuba nga osobola okuba emikono ng'odda emabega? Adam's right. Adamu mutuufu. Surprising because he's never right. Newankubadde ebiseera ebisinga byayogera tatera kubeera mutuufu, naye mukazi wattu twali twamwewolako bwewozi. Kale. We'll teach your sorority. Tujja yigiriza sorority solo sister bo. That's great. Then kiri great kubanga ziba tezirubusa ne bakonkona. Kiki ye yabadde abagambye mujje, ekijja kijje, nze bano ngenda bamatiza. By the time bano bagenda okukkiriza nga already bano batuuse dda ku mulyango. Kakati kirabika kooti yakiraba kubanga ye yamubuuzizza kiki kyokozaawo, ate noono munne gye yamujja eno yagenda omugjayo muzza agenda okukomawo ng'ali perfect. Kati yagenza omulaba nga asoose n'akuba buddansi, ndowooza n'afuna confidence n'agenda kola ka fall out ako kazibu. Era yategedde landing yokka, ate landing abadde asobola okugezaako kyeganwa nsonga ekigere kirina ttagali, wabula kyasoose omubuuza kiki kiri kibadde ki. Kali n'amanya ndowooza confidence asoose gijjaawo, asoose kwetereeza, then n'alyoka akola ekyetaagisa. Omugamba kale ttiimu yonna n'agyetikka n'agireeta. Bano abaana bava mu UCLA, University of California, Los Angeles. Amaanyi tekamu sente zitenkanika okufunayo scholarship luba lutalo. Baabo kati asizewo bafunemu abo katayimu akaabwe nga bo. Ndaba nno tagali buli kintu banaye si kyangu, n'amazina si mangu. Olaba oli alya dansi n'ogamba owaayi nange mbisobola, naye bakuteekayo n'olaba tagali ziba teziribusa. Noono yajja netyazi owaayi Adamu neti yuuyo sole kigwe kuona ogamba ki beeyinamu ekibeera. Bano ono bamuliisyako ku lulisumbuzi gundi chipusi z'ebyenda. Kati amulaba alya capati y'amagi ajagalako toka n'agibba. Gwe capati y'amagi ogimanyi gwe? Eh, lulise bute yalya nakati yadda. Eri tebabiri ababagaanira ddala. Ono yamwaniriza n'amugamba nti obale kujja. I hope you don't think I kind of ditched you guys. Kansubire tolowooza nti mwena abasuddewo munnange. Era watusuddewo. I don't blame you for getting back to the Sikunenya kubanga wazeeyo ku ttiimu yammwe. know how we're gonna make it at this audition, but if we do, it's because of you. Era ng'agamba simanyi oba tunaasobola n'okugezaako okuyita mu audition zino, wabula bwe tunaaba tuyiseemu era byonna ggwe nja kuba neebaza ggwe. Kwati kubo n'amuggyirayo omudaali. The medal from my first meet. I want you to have it. Agamba nti ogwo ssebo gwali ku meet yange esooka, njagala ogutwale levu. So are you gonna be at the audition? Kati onoobeerayo ku auditions? Can't. Sisobola. Coach Val wants me at practice that day. Anti munaye coach waffe aneetaaga ku practice ku lunaku olwo. Kono kale tewali tabu, ffe tujja genda tukikube kyona ekinaaba kivuddeyo, tujja kukuliramu tukutegeeze. Gamba kaali baabo. Laba nno tabu, waawo, ekintu sebo bakikubidde ddala kakitambula bulungi. Kona dance, kona dance, ate ono abanyumirwa. We're learning life skills. That's what's important. But I do respect the discipline needed for training. Okay, if you're going to do a sit up, then you do that one sit up the very best that you can. Ono yatandika ogenda maaso n'ogezaako banyunyira obulamu nga bwe butambula. For granted. Bw'oba akola sit-up, oteekeddwa okukola sit-up. Tomorrow. Everything we do in life is a choice. Buli kimu kyewakisikola mu bulamu kubeera kusalawo, buli kimu. And those choices dictate the kind of life that you're. Ate ebiseera ebisinga okusalawo kwe kutambuza mu bulamu You can ki kyoba oyagala okukola. That. Then you start to take ownership of your life. You start to Era ng'omaze ogezaako okukiyingiramu, otandika okuba nga obulamu bwe obwefugira whatever way you want it to. N'ogezaako kivuga n'obuvuga mu ngeri yonna bw'obwetaaga. Bano no batuuse ogenda ku audition za CI. And I have a secret for you. Nyina ekyama kye njagala obbagamba. This isn't about gymnastics. Kino tekiri ku gymnastic banange. It's about life. It's about life. Kiri ku bulamu, kiri ku bulamu bannange. Nasooka apanda yajja kazi watu ennaku zino ateekamu focus y'amaanyi, alina waatuuse, bulamu buli so relaxed. Hello? Hello. Hey. Why? I want to wish you luck one last time. Listen, we just got. Mbadde njagala lisimba agaliza omukisa omulundi ogusembayo. Kono tetuganye, tugenda kikola, naye tufunyemu tagali ono pressure zimukubye. What's going on? Ki ekigenda mu maaso? It's the usual. Manyi bino ebya bulijjo, tulina inhaler, inhaler tekola. Owayi simanyi egaanyi. Yeah, no, we've seen this before. She'll be fine. Yagamba bino byali bituuse, wajja kubeera fine. Just don't think she'll be able to dance. Sikiwa nti agenda sobola okubojja omuziki. Pass. Kati ani agenda obbakolera? Lose it. Anti eyo tugenda giruzi nga tugenda routine ndala. Katonda watu, kati nga kirabika yebadde esobola okugezaako bayisaawo, ate bwamugamba nti bagenda giruzi nga bagenda routine ndala, then kati awaliwo tagali yajja asiika ne coach, coach anti mukyala Val. Aha. Remember when you told me to Ojjukira bwe waŋŋamba feel it? nti ekintu nyina kiwulira kuva wano mu mutima? Mean. I'm feeling it. Era kati nkiwulira. Well, that's great, Eric. Then kirungi okuba nga okiwulira, Ariana. Get ready. Genda weetegeke. What I'm saying is I Kyeŋŋamba really, really I really, really, really Yeah. feeling it. It is here. Okay. Yes, it is okay, you are feeling it. Yalina osooka omunywa yabugayi budayi ensonga eno ekwatagana ku bantu bange bali bakyali bange. Next up, Team G. Sisobola kubalekerera. Katudde bali mu auditions, bano be basooseewo baabo wano. Sebo senga oyitawo eno kampuni eba esobola okugezaako batambuliza ku tour ne ba artist. Ne batisi abakabi. Bass. Booming bass. Baabano. Bass. Booming bass. Come along, children. Baana sebo balya dansi. Alright, y'all. Let me watch you guys run it from. Bana iwe bituuse, kanfune wensobola okubalabira. How are we gonna go on without you? Tunaagenda tutya ku stage nga toliiko? Won't look right. Then we'll improvise. Anti ekizibu ekiriwo, bw'anaagenderako biyinza obutatambula bulungi. We improvise. Just go full out and hope for the best. Mugende mukikwasaganye, mbagaliza kisinga, mujja kikuba. Balina pressure, bali mu kutya bambi. Baali bapanze routine yaabwe eyakabi nesebeka tebagenda sobola giteeka gijijira gyolesa. Daba abayaayi ino, abayaayi muganda wange batemu butemu. Stop. Team Kale. full flow. Babagamba abaddako mwe muddako. Just make this work, okay? Mukakase mu kino mukiyisaamu kiyite mukono kiriya. Twagalize bwagaliza mikisa, naye ekyeso kye bagiddeko ekigenda okwabya abantu obwongo, ate oza basobola okugezaako kiraga babulako patana teekeddwa okukola sansi ezakabi. Kagenda bajja aba tebalina setode, kwegamba kano ka routine tebakesiga ne batandika okwonamu. Kagenda omukazi wattu atuuka butuusi, naye ekirungi routine zonna azimanyi, byeso byonna abimanyi. Oli naabuze omulabi abuze kona abuze ziba teziri busa. Mukazi wattu ayingirirawo, yayungira awo, bonna baali basanyufu omulaba. Kati ate balina kuzza eri routine gye baadde bagiddeko yebasobose okuwangula. Bwe banaaba bakuwangula baabano e omanye essanyu eriri awo ne morale yeeyongeddemu. Ye kintu ate kati bongeddemu kono mbalaba bakoki babeera abajjaji babeera ali mu kwegeya oba olaba baabano. Katonda wange, tewali kola nsobi. Baaba kona basi, katonda wange. Maama nyabo oli arandinga ono n'akuba endulu n'agamba kweri yuli eri ne bajja bakawunzike mbu butuufu nono yavaayo emisire n'agamba kweri essanyu lyali awo. Kazi watu bambi abayi. We'll let you know. Ndowooza by Friday tujja kuba tubategeeza ekinaaba kivuddeyo. Saved us. Mwana we bali kujja otutaasizza. Okay, is that Then kati mubabanja bwe bityo webiri byakwebanja. this? And we might find ourselves. Bwe tuba mbyakwebanja tujja kwezuula nga teri asasudde munne mumalayo. Nze nkubuulira gwe sole ki. Nice time. Man, that was incredible. Musimula kapeeke, musima n'akafumito kagenda. Omukazi wattu akasira ke katuuka. Aya banakwata ekkubo genda mu Olympics. UCLA needs a 9.85 to clinch the national championship title. It appears that Coach Kondo's field is going to be putting Ariana Berlin up last on the floor routine. Kalina ekyewunyisa, bagamba nti Ariana Ariana made a huge Ariana Barini bagenda mumuteekawo naye ku ttiimu. suffering a debilitating car accident. Akasi akayise mabega bagamba nti yafuna akabenje mukazi wattu bambi. Like Ariana was having a lot of difficulty with her final tumbling. Era bagamba nti akasi akayise mabega abadde afuniramu ddala obuzibu Controversial move for Coach ne final routine ye eyitibwa fallout. Tebibadde byangu nakye yali yagamba mutali performinga, naye ate ekyewunyisa She said she was never going to wagamba tagenda competinga. Bwe nagamba jula ye yali yamulaba mu talent, era olunaku lwe yasooka omulaba ng'ali kwa uneven bars yabuuza mwana kyoyo aliyo. Kakati no yajja baabano. Katonda wange, kola landing ziri eziri kabisa ne bakyali be we bali. Ate ennaku zino ekintu akyewulira nnyo, tekikyalimu nnyo pressure. Akolako kyakozeeko, ekiganyi ne kigaana, ate byakufa. Baabano mbaamu ebintu ng'olina kikola kunyumirwa, si kufiirawo. Kunyumirwa naawe kennyini, kwegamba nga kikunyumira. Ate ebiseera ebisinga bwe kiba kikunyumira, ne deliverance ebeera nnungi. Odeliveringa ekiri kuwa ekirina omulamwa. Baabo Katonda wange. Nabagambye tuli kayitibwa The Fallout. Isola by your boy VJ Jos Productions, nga bulijjo Russia Fig for Service Center, CK Paint, Jumai Property Consultants. But it's how you deal with them that defines who you are. Yagamba ebiseera ebisinga ebizibu byosiikana, ups and downs zosiikana, engeri gy'ozidiiringamu, gy'ozikwasaganya, kyekisobola okugezaako okunyonyola gwani. Focus. Two flips with a full twist. Kati essaawa zino alina ofocusinga, agenda kukola fallout. Through the round off. Yajja. Gymnastics is pretty much off the table. I have a metal rod in my. Bigambo ebize bimwogerwa, biki byayiseemu. You can't do this. Get up. Kakaino yayitawo n'alandinga eviivi. You'll never compete. Katonda watu. The front door gets slammed in your Abasinga bagamba nga tuli competinga, situka. You don't assume that you have tomorrow. Ebiseera ebisinga bwe tukola bye tukoze, tetuteekeddwa genda maaso na kusuubiriza nti tulina olw'enkya. You've got this. You Ye agamba akiyina kiri, abadde alowooza mulowooza ku ki ekiyinza okubaawo. Yajja okakana, sseba agikubye fall out perfectly. Hey, maama nyabo nenakyala yamuwerawo ka flying kiss. Kibadde so perfect, kibadde kisufu okuzaama. Gwogimanyi nze nzekawa ne Uganda agisobola, abasigadde. Eh, yabasaba akazindawaalo, yajja ayogereko eri abantu. Wuliriza. Ah, I realize this is kind of unorthodox, but yabagamba kino nkirabanga kwegamba ekiguddewo mu ngeri enkalu, being orthodox, so naye akaseera akayise mabega byonna bwebityo bibadde. Several years ago I was Emyaka emitono egyetoolodde nafuna obuzibu. likely to never do gymnastics again. Abasawo ne baŋŋamba siriddamu kola gymnastics nateera. Had a bunch of people who Nafuna abantu stood behind me, abasobola okumbeererawo, encouraged me. ne bannwanirirako, ne banjigiriza. I want to give a special shout out to my Njagala ngezeeko okwebaza kyali wange. as I know you're watching this right. Nkimanyi Keiti esaawa zino ogenda maaso n'okwekkaanya. Even though you're Newankubadde a little behind me in your oli mabega wange mugezaako okurecoveringa, circles around me forever. Naye gwe kyoba omanya nti obadde nange okumala ebbanga. You make walk again. Gwe kyoba omanya nti abantu bonna b'oyambye okuddamu otambula nateera. There's no medal for that, but Tewaliwo award esobola kuweebwa ku lwekyo, naye nze nsobola okwebaza gwe. Teebereza ku national TV definitely ng'ensi yonna eraba. give you to truly show my thanks. But I just might be able to get you your million hits. N'agamba, Michelle, simanyi ngeri gye nsobola gezaako okuba nga nkwebaza, era singa mbadde nsobola okugezaako okwebaza nandibadde nkwebaza, naye kyensobola okukolera kufunira million hits bulijjo z'olwanako. N'asooka abayita, mujje mukikolere wano bulaza tugende. Abagambye bulijjo mwetaaga miliyoni, gwegamba oba views oba likes oba shares, wano omugendo zifunira ng'ensi yonna eraba. Ate waliwo ewalala yabayitayo n'abagamba mujje wano ng'ensi eraba. Ye nakyanasooka yeetolamu kubanga abamanyi batandika okuwona dasi. Njaga wekaje. Kaseera sibo kaali kasajja okamala n'abasigadde balaba, ensi yonna eraba. Jangu gwe naawe nono musaatu bamugjayo kona basi. Ah, ate kasabi bamusama n'abaana abasigadde ne benyigamu. Daba ekiri wano kyali so massive. Ono ye Nate Konadas, yayitawo namuyita waggulu. Baabo daba ekiri wano, muganda wange nakya mukazi watwambi yakebaziza kabaddewo okuyamba abasigadde bonna okugezaako okudda kutambula. Ono yafuna miliyoni nambirira plus mitwalo mitwalo mitwalo, wuli ali mu bukadde 2. Kati baba bali wano ebankaluwa yajja. Waayo ebankaluwe yeva mu syayi. Eh? Because it's not good news. Gano si mawulire malungi, kubanga ge mawulire agasinga sookoleke ge gasinga. Bawangudde, ssebo, bawangudde. Ate oyinza okuleka abafunye obuvyuzi bukadde bumeka nodda ne bwe babasibe babadde abakabi, naye esaawa zino kye bakoze ate kibatunze nnyo. Kati of course olina kugenda nabatunda babayita. Nkugambye ekyali awo mukasi awo nagambye basyako ebyo byali eri mukazi wattu ayitibwa Ariana Barin Vija Junior nga bulijjo, era nabagaako bisigalya zaffe bulambalamba buno bwo tubulabanga era obusiikana waffe wokka, basigadde abaagi tebabusobola b'omukyogoobe. Aya, bagamba Ariana yafuuka omu ku abo abasinga okutenderezebwa mu UCLA, mu byafaayo bya UCLA. Bw'atyo waddala bw'afaanana, era nga baka mu mwaka gwa 2010 yakulembera ttiimu ya UCLA ne basobola okuwangula empaka ez'omukaaga ne bafuna omudaali ogw'omukaaga mu NCAA. Omukyalo ono yakyali coach w'abakazi mu UCLA, era akyagenda maaso n'okugezaako okuba nga driving influence mu game y'abakyala ey'Amerika. Ariana ne mukyala Val bafuukira ddala banywanyi nga bw'okiwulira. Lengera kati bagamba ono ssebo ye yagulawo kaburito, alina kasitowa atunda bitumbuwa. Kitumbuwa kiwomba mwe musyaga nosyaga. Wow, you nailed it out there. Nagambye What would it be like to make the Olympics? It would be so unbelievable, but I doubt it's something I'll ever get to Ono bambi yafuna silver medal. I wish I could go. N'afuna gold medal mu Bungereza. I think Miss Val is the most brilliant woman on the planet. Era essaawa zino mukyala Val babeera bamwogerako ebiseera ebisinga. To know her someday. Katonda wange. She's good. She's not great. Who's that on the bars? We yabuusa oyo omukyala yani ali ku baazi. Ariana Berlin. Bamugamba Ariana Barin. Kakaino ono ye Ariana Barin owaddala. Mugamba kimu, agenda fuuka star assistant coach. Obwedda ye Ariana Barin owaddala. Ngenda sya Mukama abakumire mweraba nalaba kaddamu sigala ng'otudde. The way you're looking at me, you make me crazy in my head, boy. Come set me free. You're such a vision to see.